twebaza Allah kubanga tukunganyiriza wano mfeche bey chobuvunanyizibwa nge kitulese kwejukanya mu mateeka goye yatutonda nacho wose mwebaze Allah oboli yao onotuka maso genga musimu jori nganao li musimu jari ambaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tugama tanimu al-khamsa kabla al-khamsa fubanyo labo sobora okolerere bintu bitano fubanyo ngabo sobora okolerere ebintu bitano ngebitano tebina bakutukako bubina kulema okolerera ebitano biyinza okutukako nga tokyasobola kudda mabega gyova bono gayala notefaako teryajja kukufaako ebitaano byebakumbaka byatukubiriza okukolerera bwe bulamu bwo nga Allah tannakuleetera ndwadde obulamu Allah bwatuwa sala nyama gezo obukolerere nga obulwadde tebunnaba kujja banga obulwadde bwe bujja mu mubiri gw'omuntu bulina bingi bye bukusubya kati bw'olaba ng'okyali mulamu omubiri gwa mulamu tegunnafunamu nkenyere gulemesa kukola fuba nnyo nga bw'osobola kacyansi ako okakozese ng'obulwadde tebunnaba kuyingira mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tukubiriza nnyo tukole nnyo emirimu eginaatuyamba mu bulwadde bwaffe ne mu bukadde bwaffe tufube nnyo tukole emirimu ng'emirimu gye gyokola gijja kukutaasa mu bulwadde gijja kukutaasa mu bukadde saala nnyo dduha soma nnyo Qur'an nga tonnaba kaseera kutuukako ng'amaaso tegakyalaba weegomba ogisome naye amaaso tegakyasobola kulaba weegomba ogisome nga ne bw'ossaako gaalubindi tekikyasoboka fuba nnyo ng'obulamu bw'amaaso gookyabulina nga tegannaba kufa bw'onoolinda gamala okufa akalungi teri bw'onoolinda omala okulwala oyinza okuviiramu ako mulimu abaddu olwaleero nga takyasobola kusiiba nga takyasobola kusiiba bw'aba yasiibanga nga mulamu n'asiiba mande n'asiiba olwokuna n'asiiba ennaku kumi ennaku essatu n'atekayo amaanyi ge Allah n'amuleetera endwadde
Allah sigalamu wempe ilahi. Ni wakubadde fila hakika tajizeji. Kubange chimujia kusiba uko. Tichibadde cha kwa agara kwe. Wabula kubadde kugera kwani. Kwa Allah. Kutubulamu wabukote senyo. Ikakwe baka. Laili nekujitako. Jakati wanga na agafo wansito cha agarina. Na yo sigarufu ne mpera. Singa mburamubo we manyiza. No imiriza wala iliyo. No sala duhayo. No soma kwa Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala sigara cha kuwe mpera. Olabomba ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenyini. Obulamu bwakoowa. N'atasobola kujja mu jama. N'agamba mukyala we n'amugagenda ogamba abo bakazi. Asaza abasiraamu obulamu tebukyasobola. N'amugamba nti ng'abo bakali tasobola kukulembera bantu. Nga musajja muyitirivu wa Kaaba. Namuka gendo omugamba asaza abasiraamu. Abulamu batuka ibwatuka nga bunafuye. Bwamugamba asaza abasiraamu bagenda okulaba nga mu mugongo gwabwe. Obange maaso gaabwe mbaka taliyo. Baalumwa. Bakaaba amaziga. Nga tebakya mulaba. Bwe yawulira amaziga gasusse yavaayo. Ne bamuleeta mu mikono gy'abaddu. Nga bamuwaniridde n'ayimirira emabega. Ne basobola okusaala. Gwe obulamu obubwo obukozesezza oba nedda. Bw'oba tobukozesezza ng'obiyita byakusaagamu. Munnange ebijjirira tebitera kuba birungi. Tukola nnyo himaran finnahar. Tubeera bulongo y'emisana. Okola tobeera. Bwetuuka ekiro jifa finlaili. Nafuuka omulambo. Tosobola kusituka. Olunaku ne luyita olusooka. Olwokubiri ne lukuyitako webasi. Buuza ebintawaanyiza obulamu bwange omusana gwonna. Sobola obbyanjula ewa Allah. Sobola obbyanjula kati kolerera obulamu bwo nga tonnafuna bulwadde mu mubiri gwo. Bwe bunaakulemu okukolerera akalungi tekaliyo. Sala magezi ng'okyefa. Allah yagamba ati wama tuqaddimu li anfusikum tajiduhu inda Allah. Buli omu kyakoleredde enkya kyajja okusanga. Bwe tokikoleredde tekisuubira okukifuna. Wabula oteekwa kuteekayo maanyi mangi. Bulamu mbiri gukyali mulamu. Gukozese nga bw'osobola ng'obulwadde tebunnayingira. Lagamba ekyokubiri sihatuka. Kozesa obulamu bwo nga tonnafa. Kozesa obulamu ng'amaaso tegannaba kudda waggulu. Olwaleero tugenda kuyingira giyingidde emyaka 10 n'omusobyo. Icha baganda wa sababu karimu bagenda. Ejoze. Na yu wabanga wa sute gulu. Incha go genda. Incha zengenda. Buonofa. Oinacho sigaza. Obulembu koze seza. Oruro za buonofa. Ulebuna akura. Idha mata ibn Adam
enkata amaluhu muntu wa femini mujigigalwa uchari mula mocha sabolo jikola ebisa tumia gama tigila min thalafi ukutja kebi intuimeka eroma ya kubitegeka boba tobitegese tojabifuna omwana omulungi anakusabira oyina mumukolerera ng'oli mulamu n'omuteekateeka n'otomutegekera wabula muteeketeeke kine bwemba siriiwo asobola okuyimirira n'asaaga abazadde abasinga obungi tulina ensobi ne tukwata kibooko ne tukuba abaana baffe ng'akuba ensolo eriyo omwana akubwa eriyo atakubwa mekatuga tulagira abaana nga ba myaka musanvu bwaweze kkumi tumukube baba ategeera bulungi mukazi wano bw'ono omucyunga ayambale jilibabu nga tategeera lwaki ajambala bw'ono ofa jjajjirikaawo wabula mugamba ajambala omulaga ti mune kino olugoye lw'oyambala si lwange mulage omugaso gwalwo laga omwana wo omugaso gw'esswala munange okuze bonova bwenava mu nsi ogenda kusigalawo munange okuze obutasaala bwo esswala evunaanwa ku ggwe omulaga omukulu w'esswala gy'ogenda omumulekera kyagenda taata yatukuba nnyo maama yatukubanga nnyo kati afunye eddembe emiggo gyagiraki jaggwa temulabamu abasinga obungi ffe twasoma twakubwa emiggo olw'okusoma ate nga batukuba ye batubuulirira ne tusanyufu tuli basanyufu twaganyulwa kinene twafuna omugaso omunene buli kyondeetera nkitegeera sikyali mbabula bwombuza gati mpawo kijja ekyo bwe kikubulaga nkitwale ate gwe buli kye bazingazinga oteeka mu kamwa owanduliraeyo nga bigira ki bikaawa bikulakidde naye embooko ze baatukubanga si ze embooko ez'okkuba omwana ng'olwaleero tulaba abaana basoma siniya y'omukaaga abaana tebaagala kusoma sciences abaana tebaagala kusoma mathematics lwa migga emingi egirimu so nga kyekyomugaso musica ne drama ffe abasiraamu tetugasa naye ate sciences zigiraki zitugasa nnyo kyekigendererwa kyaffe ekisooka juzi nawe nasaalidde nensangawo omusawo ne banga nti oyo musawo ne mugaa nsaba nnyo allah akuwa otegeere kubanga obusomesa oyinza okusanga omusiraamu wano nga yasoma Quran ayina theory tayina practical namuga nti omusawo allah amuwa ebintu ebi amuwa theory amuwa practical bw'aba akitaddeko amagezi ayinza okutya ennyo allah n'asinga akutte kulaani ng'eri mumutwe tategeera byasoma mathaluhum ekifaananyi kye kamathali lhimar farana ng'endogo yahmilu asfara namuga ti omusajja gwe omusawo allah gwe yawa namuga ti ojjayo eriiso ly'omuntu oliraba ttono naye olijjayo n'olissa wano n'olikola ky'oyagala n'olizzaayo ne mubuuza nti oteekayo amagezi okulaba allah engeri gye yalisibira munda kokola ensobi n'ojjako akawuzi akamu ke yasiba ligenzi ekyo kikuwa okuteekayo amagezi oba osala busa namuga nti osala omuntu muntu olubuto luno lwolaba luliko layers
satu mukati asale soka nasale yokubiri nasale yoksa bwatunge semba yokunguru luto lwabika nemukati wasaya amagezi nola bente kateka allergy asbam olubutoro nga ekimujjo kutegereya kutonda okoze praktiko kuchintu mtu mbazo mtadao elio no kubifuna oteko kubango oteka yobu ongo no mwano no kwate swala siya mugo waloza tuwa atasara mbambu kabaha kambu wala muzi amanyan chako wala chiche hayatuka kabla bautika abdulori mwala nene kurani ya kuremi ya kusoma ono soma ufunde ono jisoma ufunde Khadija ya Maryam ono jisoma ufunde ono jijabu ono fa tunababu inzo jisoma nova munga toina chojemu katikorele robura munga tona fa Abdullah Sibya kusaga bakutwala mpola mpola nga abasaga ogenda kwekanga nga bakulese kicho sigadde nacho bakagamba nti omuntu agenda mu ntaanaye n'ab'emikwano abameka abasatu agati ababiri bakomawo n'osigaza omu omulina oba togiraki Nakati emali edda. Emali ekomawo. Bwaba kabula takuwadde mukazi wonga atya Allah. Bwofa asooka kunoonya sente weziri. Nafuna wazitadde. Asooka kunoonya katabo. Asooka kunoonya kyapa. Nafuna wali kwesi. Bwogenze yabikola. Naye abo bonna bakomawo. Mukazi wako maona abaana bo nosigaza kukulaneyo nosigaza okusiiba kwo abaffe byobirina omanyi okusoma kukulane oba tomanyi ani anagikusomesa ng'omaze kufa katukolerera obulamu ekyo kifune ng'okufa tekunnajja Intane yo tukolerera nkolerere Obusilamu okolera dala bukolerere Lwobanga otudde Buza nti obusilamu mbukoledde ki Tobuuza nga obusilamu kye bukoledde Nagati ekyokusa Kolerera nnyo obuvubuka bwo Ng'obukadde tebunnajja Korelelo obuvubuka bwo ba myaka asatu myaka abiri ba myaka kumi na munaana emyaka egy'obuvunaanyizibwa gikorerere nnyo ng'obukadde tebunnayingira daba omuwandi personal secretary w'omubaka bamuyita Kuzaifa ali muvubuka muto Nena pia mulu na mga ligo kwa sasa kuchare wange. Ndaba Umaru webali. Babu Bakari webali. Baba Ubaida webali. Nagat oyo. Ebyame binene. Iyali abimanyi. Niyali mvubu kamuchi. Muto. Yagunjulwa. Emyaka jeja mugasa. Sige jafu. Tumulira Ali ibn Abi Talib. Emyaka giyasiramukira mu mito. Bwatyo bwe yakula. N'abaana be ne bamufaanana. Nabbi n'abogerako ng'abaana bato. Ti abaana abo bajja kugatta wakati w'ebitiibwa ababiri. Naye ng'emyaka miki? Mito. Gw'ofaanana ki?
Bobo tunuli dabo, tunuli ya Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amru, ya watitawa magezi nga mwana, muto, nga kitawa mkule embeze, wezi. Nga mga tulize yonsobi, nga kwa gamba yonsobi ya kitawa. Kitawe na tuko kubela nga bamufumise abasahaba ne bajja wali ombaka na mgati awali Omar mgati amera la mu'mini tubadde tusaba otuwa omwana ono abeere mukulembeze waffe nekubaga emyaka miki mito baba nyumyako nabbi yasazanga eswala nga bali bweru basamba akapiira akatwatengera eswala y'ombaka ngewedde ng'alese takbira ne tunduka ntuyingira Bato, nebutaribia yabwe ya nkizo. Buyaria faume ya gamba. Habange mwenaba Abu Bakari, Abdurrahman, Ibn Auf, Ba Omar, Babande ba Uthman. Bamba mwangalo mchengera tafsiri mkula wa yomwano. Mvubuka mto. Imyaka michi. Obufubuka abu ya buko zesara. Na tuko kuranga wa kute uwe wa wasana. Anas ibn Malik. Ya wangala nina bimwana mto. Olari ma vuka wato. Beba kwa atomu na njiwa nebabu bawa. Temute njiwa. Mukola bidara. Nemutu chukize bidambo yombaka. Nchabantu wabana yono. Silamu wono. Beba vuka wato. Hilmu ya vuka wato. Hayo gana mchata sana kuogira. Tapima wavana wakoma. Yaro wosanti wawumbuja. Uroma zeyo. Sangala. Allah subhanahu wa ta'ala ya gamba msulatu al-Rahman. Yateka wabguru naji. Wawadha al-minza. Teyateka wawumizani ya kupima kasori. Na. Oinama gezo pima. Kibwenzira mwe kibazee wange banko zensobi amagezi go gapima kibwentambula nenzo wakanga bana bange mbalese mu nyumba bajja kubuza mama alaziwa opima abantu okugoberera ekyo oina mizani epima ebigambo byogenda okwogera tuwala bisaanawo oba tebisaana oba nkofuutula nosuula Oina mizani nge viga mwogendo biteka enfurumia yabyo. Yeyo josomono kubifurumizamu. Nyagoruvu kabwo nga tonna kadiwa. Mtu kwa kadira kububu ya buya. Bovubu kila kububu ya buya. Nebo novela ne miaka echinana unja kusikila kububu ya buya. Kumani nsibu koyo kula kwa yeyo. Katika semia kajino na pichovala ya gamba te rahimallah ushabu Allah sasiromu bubuka la swabu watafi ata ina kuagala kwa moyo we ata ina kuagala kwa moyo we ula ula kumola le kumye tano ula chinana buli omako sa chajirati chaya gara Allah subhanahu mbaka Muhammad sallama ya tugamba Allah subhanahu wa ta'ala agenda tubuza ebintu bitano mwadisi la legamba mweka nakati agenda tubuza obulamu bwaffe obumalira wa kati atebo yamala nakati ajja kubuza obuvubuka bwo songa obuvubuka buli munda waki wabulamu lwaki abujjemu lwaki abujjemu omvubuka alabanga buli kintu kikye Tapima wa avana wa akoma. Ugendo kwe kanganga yono. Katikolele na uvubu kabo. Ngobu kade tebuni naja. Ukwata kwa msaji omu kade. Kuli wala. Ukwata kwa uvubu kakwa. Nemiaka mcheche yungira. Korani jia kule mokusuma kubango ululimi. Rufu. Ruafa kuvaru mbelebeliye.
Katogendo dusalira amagezi olusike mbukadde nga terukyajja. Nagatunuulira katabaniko. Nekaba katabaniko kogala kagamba nti taata. Taata. Gw'omukyusa. Naye bw'atandikirawo okusoma Qur'an. Ennyukuta ya taku alina. Gw'osoma taku. Songa z'olulimi n'ogikuba waggulu. Te. Jiu be. Naye taata. Onagambye byaggwayo bikyaliyo nnyo. Nesukulira obuvubuka bwo. Ng'obukadde tebunnajja. Bonabu kyalina emyaka egirowooza. Gikozese. Amagezi gakyali malamu. Tegenkana na ga maama wo. Tunuli embeera singa omuwala. Tulaba abawala bano baffe abawala baffe abazaala. Nga bamaze university. Agasijja kufumbira mmala kufuna na mulimu bwazaala abaana basatu bammala okubeera nga takyalina mugaso. Omubiri gwonna mufu. Gunafuwa. Gufa. Gufuna ebirwadde byatakyasobola. Musajja alowooza mangu okuzza akaalaba omugaso gakyagira ki? Tolina. Kolerera obuvubuka bwo ng'obukadde tekunnajja. Bwebuna akulema halakta osikiriti. Ekirala kye yatugamba sallallahu alaihi wasallam ky'okolereranga nnyo obugagga bwo ng'obwavu tebunnakutuukako. Obwavu kikemo. Obwavu kikemo. Tosanyuka ndani zeni mwavu. La. Mwavu ukona ibada uzibu. Soto chitu chonumba kwa chisake jana. Tochita ngechangu. Biagana njako ingire jana. Naba nakuba umma yange. Waite miaka chikumi. Ngaba gaga tebani nasubira. Na yonu wala mguminkiri za mbwavu. Obweta avogulina. Ono kumuone mekusabiriza. Katerengo olimuwa kutengilaji. Aga mwenye agara kusadda kenuni. Ya gama jililu fukara. Ya wavu. Aladhina ohsiru. Fisabilillah. Aba abale nilwa. Aba sizibwa. Ugena mkuboli akumbu. Ahsabu humul jahilu ahuniya. Bagambe babala babaloza nti abo tebagala kola. Nina taafufi. Olw'okwekomako ne batasabiriza. Nakulekanga bwoti takabira. Naye omugagga bw'akulaba akujerega. Oli mbaavu abo. Abasobola okwekomako ne batalebeeta. Ni'ala gan ta'arifuhu bisimahu. Obategeerera ku bubonero bwabwe. La yas'aluna an-nasa ilhafa. Tapeeka muntu mpaayo mpaayo. Oba oyagala muwe otyagalikayo. Oba oyagala muwe otyagalikayo. Tajja kufukaanirira abantu. Abagagga baagala nnyo okufukaanirira. Abagagga baagala nnyo okkuwa ekikumi okirya kiggwewo. N'ekyo ddeyo kyali mpaayo. Naluyo gye mpaayo. N'aseka. Mulabu wuuyo jja kati ayagala ssente. N'eri omuddu nga yeesiba kuyekomako. N'awangaala bw'atyo. Obwavu si bulungi. Ne bwobanga Allah akuwadde ku ssente zikozese ng'obwavu tebunnakola ki? Funye ekyokulya mwebaze Allah. Abaana bo bafunye ekyokulya laisa lghina ankotharat al'ard. Tebuli obugagga lwakuba omuntu alina properties nyingi walakina lghina ghina nafs. Bugagga bugagga bwa mutima. Mutima guno kasita kugaggawala ensajja giyita.
Wene kulema ngobuwa kwa mutima wa Moavu nebo nafuna bilioni za state. Banja abazirina ni atenga bavu bawanka wanka alinga atafuna akowa dechikumi. Katika sikolebe la obugabugabuo ngobuwafu tebuna ingira. Tebuna ingira akarungi tekariyo. Webuna ingira akarungi tewali. Nagame chie kuna mchokta. Bili bine. Nagame chokta ano. Choyino kolelele nyo kolelele anga nyo. Edembe yo. Ngokutawa anate kuna tuka. Kolelele nye dembe yorina. Allah oli akuwadde. Ngokubona abona. Tekuna bakolachi. Kutuka. Ochari na kitao. Ocha sobole muga mantata chino. Ocha ino msajja. Bosobole muga mantata chino. Biobadu ya galabi ya mituwala atano. Nakaka soken kuwasa tu. Tunuli la karembele zako. Ngeri yari na wali. Embera chari mwe mukabi ya maziga. Otambula kumacha mchikuga. Ngabantu beti sigiri kumutwe. Riko umuliro. Omulala ye bagide sigiri. Bagi mtabite kumutwe. Batade kese pichi yobu togo wama toko wale toko. Empewe kunto umulio guda mabega. Oyine ye mtu. Nekatiji otura waka. Ngamunsonda wali wali wengkota yeto. Khadija otula waka nga munsonda waliwe nsawo ya maata. Khadija otula waka nga kili ya sukari weli. Tebale seka sawo, ne kile jilaji. Khadija otula maka nga bogamu sene tolamu kuchakulia mche agukua. Dembe yoli kulema. Ne tunuli royo na ye muntu nga kwe. Esigiri ya liku mtuwe. Mpewe gende kukomuli ya kutambula. Na ye muntu anonya kubera. Olinda bula muwabuwa. Obulamu betulina. Owafuwa na Uganda. Tubukozesi. Akarembeleza ketu cha alina. Tukakozesi. Uyogala boto agamata. Arabi. Ena. Tuina akarembeleza mu Uganda. Atamanyi ya yogera. Bwatamanyi tambula koo. Ogende kumba wanga, gila msudia, wanga li awasira. Abantu wabasira. Nente basira wa itene. Nila shete bali makomela. Bashete bafu. Bashete bawa nanguse. Nindo mkulega za msira. Abali msasira. Matiko lina msira. Tawali ayo. Gende Dubai, abantu jiba gende jemweyuna. Osoma hatu beinwe furumizi wa minisayarachi. Yejifurumiyaki. Mwendeke mwina usona nisikitijo lana. Bolete ndaro limu kumera. Abokufa. Ne ya kule mbele musilamu. Bamini satakulimu kufaro. Ama jaka limu masilamu. Yano tunu. Gena mmoroko. Okwamba logu ambaze kanzo wanga kozesa. Nende abali yuwa silam gina muspeni. Nasahaba abali ya. Gende emisi yorwale lola mewa falana. Warone evi tabeli mbiye bagoba tebiteke duwa kuyingira wano. Nende abali goba masilamu. Yeluniversite musi ya abajabate ndere zanga. Olini balu chegele chitabo chakele kusoma achimani. Amawanda manji orumani vizo kusara. Kimufurume. Niba teka kuhuji. Mkufu. Nega abaji saka walizo wa soji sako. Baba bati la ilaha. Neki ina mchikubola be. Uli akeji ya likomu zikiti. Na wakwane tukida mzikiti. Likomu swalla. Songa na jeji iti lizeji ya michamu. Tujawo ekiti wa chomu chini. Chomu zikiti. Okutake ero muziki.
mchikiti nchi enyumba ya Allah sakedi kubande muva wakorelewe jesho tunuli ya wana juzo tubande muake mkobiti wakulikake ni sara nyinga wabwa wabuli ngabuli mzikiti ya wazi mwaji mzikiti abatuwa ingela na sara sora yao nebagenu akarembe nzako kuli na katunuli le toka gari toka goba oino munga soka wakaba kachari wo kakoze se nyo kakoze se bono gano kakoze sa okutawa anabukuna jalo mokiriza koze sa akarembe nzako emezikitijiri kukuro bukwa atakuruwe masaka ulirude liyonki ochama uwe ya gade na osara tuwa azina eliyama wanda mbomu azinyabo tole talgozi geziwo nende siri ala kufa wanda siri ala kufa haa diyama siramu eliyama wanda mbosango mchala yambade jilbabu yeyo abangali monsiko ninda abamu gana gijie kubachi kati ocha ina karembeleza nchi ocha soro kwa ulia hizo gati elia hizo tugano kwa zina ee obuyinza wabuchi buyinza ila wakana tosora kolachi ulalu ulia Musa ni msikwani ya kemeka obuyinza wabuchia bubabuyinza ebilabia nubi leta nopala nopala mparanya nebiko ngabasa zeo bonabu chaina waka lembele zako kakoze se ngokubona wana tekuna kurachi tekuna kutu kako abdambo vekao mukanzio mpare yeri wakulu chile vochina teri akubuna ila teri akgamba luacho ya ambadje wote no itamukubo no tuka wala gano kora munduka teri akubuna no denda mofisi yo mtu wote tasobola kukolachi kuboni chance yo jikoze senyo nga okuba na tekuna tuka bono jika ya lira oja kufafa ganirwa oja kufafa ganirwa tusome kurane chance jisomo cha jirira ama somero wega niyaka mazee niyaka ugenda no soma bama wembele mbye zeo nonya bunonya luachezi nonye kuwe lijizibikila toba ila mbu ya mbya nizo wafa imani geni netu kambile aa nonya njizibi entia nsigazeche no chengirachi chenina buchina akulema ukutawa anabukuna jaluo mosara ni haba antumutambula mkubo kumacha nofa jova notambula mkubo wongu nogenda kumuzikiti wosari nusara nodayika teri yako huzora gawa kachansa ako tukakozesi tetuka gayari lida mbaka ya kakozesa mbintu winji orusi tule mwakutegela usilambwa erabo yalaba nge makka kanyize nnyo yagamba kugambi ya basilama tumugende ya habasha elia karembeleza elia chase yukumila usilambo neba genda neba wangalila yo gwetona senguwa nalicho kachansi keyambisi emikutu kuliko yirimu ulio mwate kako ne wankubate kulika abate kake vita tegu wako ni hivya atara sigo mungi mgomicho sanga kumukutu osoma ilano jano chogerira ne wankubate chichi chifu na ye ukuba keichiramu chaso jirina tebanda gara bantu wabo tokirizwa keka jikoze se Jikoze si
Halakati za ilmu ngazi na zisha aliko Eliyara tazirina Nga ojekse nga zasigala Mubutundu wanja wa Kati nema jorina Maria mkisigala ngo yambala jiribabu ngo jine ya jikoze se Jambale Chase yo jinyage Qur'an yo suru tula wasino sama Qur'an yo tulo wasome Kendo sare juma Kendo sare jama Nga chance gana tenatuka Nihelia amawanga nge mizikitibale kaumi bale Nacho Tusarama gezi tunyage dembe yafe Edyo Allah le yatua ngo kuona abona Tekuna wakutuka Butuna yalindo kuona abona kujeje tuli Tui nzobu takusobora Gwajagama tetsoka chisoboka Obakwa nyigiriza mbaka nikatuko muwanga amusa Katiache mbwe Chovora banga Allah subhanahu wa ta'ala Ebintewi yonamu Qur'ani ya fabituwa Uzimu wafe tubitegera bubi Ebintewi yonamu Bikole lerenge ebitano tebinaba kusanga Bumucha suru kuzimbe nyumba ya Allah Nibagila kaba gani tozimba wa chikozi Elia amawanga ndagaba siramu wana Gatosobola kuzimba wa Gatosobola Sobo zimba nyumba yani Nenga tosobola kuzimba wa Kosa chance yo Deka kukutaku kwekwete kambuzimu Buwato japu sobola Wabarakallahu fikum Wajazakumullahu خيرا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته